mushoko ya muganda wa fe BMK nenge akwebaza Katonda kuchenda vye ne chezi jandaba okubanga BMK ayagadwa mulamu ne mukofa okuva BMK lwarwa demba de mugoberera ate nobulambwe bonamba de mbulaba BMK abadde omusajja owegonjebwa era nga bwe twogera nti abadde takyali muntu wa bulijjo ku mirimu gy'akoze mu ggwanga. Muganda wange wa BMK nja kumusamalayizinga mu bintu nga bina. Kisooka, abadde muganda wange ow'ekika ky'engeye ate abadde musuubuzi munnange, abadde hoteliya anange mwendi mpola mpola mu hotel n'emirimu emirala. Mukwagalana abadde mukwasa wa mpisa era y'omu ku bafawunda b'ekibiina kyakwagalana nga tukitandika emyaka nga 3 n'omusobyo egiyise. Tutambudde olugendo olunene ne BMK okusuubula naddala nga tukyakusuubula e Japan mu myaka gy'ekinaana. BMK namusanga omusajja mulungi nga tukyali bavubuka nga ne bw'omwebuuzaako ky'otamanyi ayanguwa okukikulaga era nayangu okubeera mukwano gwe olw'embeera ennungi ng'ayagaliza abantu. Ne tutambula ne tukola emirimu ne tujja nga tukulaakulana. Naye ye kyeyansingako yagendako mu nsi z'ebweru n'atandika okudevelopinga n'okuinvestinga mu nsi nga Tanzania, Zambia, Kenya, Rwanda. Rwanda tubaddeyo babiri nange ninayo ofiisi ne mu biseera ebirala Sudan nga yemuwulidde. Era tukyebaliza Katonda nti mu mbeera gy'abaddemu abadde ne IQ eri waggulu nnyo nga musajja mugezi ate ng'alina common sense. BMK atambudde ne famire ye mu bizinensi. Mwenna mumanyi nti enkola ya BMK method gy'abadde akozesa yakola n'abantu be, baganda be, banyina n'abaana be. Era kyatusanyula nnyo n'abantu babadde ajja mu byalo baakulaakulanya baawerera ba abadde wakulabirako kunene nti azimbye abantu bangi era bizinensi ze zitambudde na famire na mikwano gye ne baganda be. Era mu ekyo nja kusaba famire ne baganda be mutukuume legase ya BMK kubanga bade musajja mukozi alese empaya nnene. Bulijjo muwuliraana abantu bwe bafa tubeera mu ntalo batandika okwerumaaruma ebintu bitandika okuyiika ne byonooneka. Naye kansuubire ku luno tujja kubeerawo nga naffe tutunula tetujja kubakkiriza wonoona empaya eno kuba nneneko. Ate era kirungi nnyo nti alese abatendese tujja kugezaako naffe kaa eddoboozi erisoboka okuba nga tubakkiriza kwonoona bintu ebyo. Tujja kubasembera tubawa amagezi bwe munaamugaagadde munaate mugaagadde era tujja kubaleka naye suubira mujja kuwuliriza. Mu kibiina kyakwagalana bye mukaatu wadde amagezi mu byenkulaakulana mu investi kubanga ekibiina kyaffe kyali kya mikwano kya kuzimba makereziya, makanisa, mizikiti naffe ffenyini okwewa amagezi mu byobulamu. Naye yali musajja mpagi luwago nga bwe tuba tukola ng'era tuteekamu n'amagezi amala g'okikulaakulanya okugula ebikalu. For example twagula American Club eyaliri American Club eyo n'ebeera nga ennyumba yaffe kati gye tukozesa we tutuula ge maka gaffe. Naye bwe twali tugagula era y'omu eyatuwa amagezi ngeri gye tuba tugagulamu. Etugule katwe, etugule entebe kati mukwagalana tubadde tuyimiridde nga katuli solid. Era nja kutegeeza famire nti mukwagalana ayinamu sheya ze azitulekedde era tujja kubayita mumanye entambula gy'ettambuza ekibiina. Njagala okwebaza ennyo abantu BMK abadde n'emikwano mingi. Bw'alwadde abantu bamubeereddewo kubanga BMK buli muntu okuva kuwa wansi paka kuwa waggulu akolagana naye talina muntu gw'anyooma. Naye njagala kwebaza abantu abatambudde ne BMK naddala abakyala be bajati ne baganda be n'abaana be. Mwebale okujjanjaba BMK kubanga emyaka gy'alwalidde gibadde miwanvu. Naye emyaka egyo tubadde tuwulira BMK nga mumujjanjaba nga naffe oluusi tusobola okuyambako kye tusobodde. Naye mwebale okujjanjaba ate BMK musajja w'amagezi
nti bweyalwala bweyamanya obulwadde yatandikirawo okufa kulamu era ngaemulaba bwakola emirimu omusajja adeti yeryamu njawulo yatandika okunoonya mu nsi yonna abasobola okujjanjabira obulamu bwe era singa obulamu mu nsi muno bwali bugulwa yandibadde abuguzi ffenna twatunulira sente ze ya spending batono nnyo mu bantu abalina ssente abasobola okukola ekintu ng'ekyo ng'emirimu gye gitambula ng'ate n'obulamu bwe obukwatako abantu abasinga mwekodowalira mweryamu enjawulo naye n'omusajja abadde takiina era tukimwebaliza nti obulamu bwe abukutteko bulungi twongera okwebaza mu kwagalana naddala abantu abayiseemu tulinamu mwami yanga Mansur Matovu akozeemu ekyenjawulo ekisukkiridde ng'akwata ku bulamu bwa mmemba munnaffe naddala wabadde akyatalingira obunyonyi nga mulwadde ng'amukyatalingira ennyonyi ne bodde bwe yabadde ekomawo yakyatalinze ennyonyi yakomezaawo bodde wano n'asasula miliyoni 300 ekyo yanga Mansur Matovu ate ng'akyakola n'emirimu emirala tukikwebaliza era genda mu maaso nakyo tokoma ku BMK obulamu bw'abantu bukwateko kitegeeza kati otegedde lwaki olina ssente njagala okwebaza abantu mwenna mu biti eby'enjawulo okuwulira BMK lwe yafudde okuviira ddala ku Alhaji Medi Ssebaggala gwendi wano vayisi wange waliwo Haji Basajja Balaba waliwo Balam waliwo Haji Isa Matovu waliwo Mariam Namayanja Ssebaggala n'abantu mwenna honorable James Kakoza nti mwabaddewo bane mutusaasire twafiiriddwa mu kiseera kye kimu tubadde tufiiriddwa memba yafiiriddwa mukyala we memba afe gwe bayita Kizito Kabonge owa Kidadi we tubadde mulumbe wiiki namba naye yafudde kansa webeere naye nga tweyawuzaamu tuli sayidi yonna era jjo twabadde kyenjojo nga tuziika kati baabadde kyenjojo ng'abalala bali eno twebaza emirimu gye mukola okuba nti buli kimu kyonna mubeerawo BMK abadde musajja wa njawulo nnyo nga ayagala Katonda era Katonda ono asonyiwa okwogera bwe nti ddala eggulu bwe libeerayo ateeka okuba liyingidde kubanga akoleredde Katonda abadde tayawula mu madiini nga buli kiseera ajja okumusabirako asaba naye nga bwe tuba mu kusonda ssente mu makereziya mu kkanisa mu mizikiti buli wamu ateekawo mu ngeri y'enjawulo so nze nkimanyi BMK Katonda ajja kumukwatako bulungi n'ebintu ebisigale nga biri bulungi olaba oluusi ogenda n'oddawo n'oyogera n'ogaa nti singa Katonda yali atwebuuzaako ngaffe baliidaazi mu ngeri y'enjawulo twaddeyo tumugamba nti BMK mwongereyo emyaka 5 tukulage gw'oba otwala kubanga abantu bali wano abandigenze ne BMK n'asigalawo naye eyo ntegeera ya Katonda tosobola gibuusabuusa yamanyi kyabaasazeewo ekibiina kyakwagalana nti tekyakomye okwo mu nteekateeka eno ey'okubeezaawo olumbe luno olw'okuba mmemba waffe omukuukuutivu ogasseeko miliyoni 300 yangagize yatadde kitodde miliyoni 12 ezo ssente zisobole okuyambako mu nteekateeka era ssente zino zivudde mu bammemba b'ekibiina neebaza bammemba bannange musigale nga weemuli ku lwa BMK musigale nga muwuliriza mu bintu bya BMK obulamu bwe n'abaana be ne baganda be ne bajjati tusobole okusigala nga bwe tukola bulijjo nga tutambulira wamu njagala okwebaza mwenna abali wano timwebale nnyo okujja ne mubeerawo ne muziika BMK mu ngeri y'enjawulo olaba embeera eno eriwo ya COVID ffenna tuli wano naye twerabidde wadde mulina okwekuuma ne mwambala masiki obwedda tuline mukyala honorable Jim Muhwezi nga yeeraliikirira neyewuma kiwayo tuli bulungi ne mugamba tetulina kyakola ekya BMK si muntu wa bulijjo
kuruna yemu kama katu kume netu gezeko kwegendereza sebo kadu kiveru mungere njawuru mkweba zo kuverao mkweba lizadara mukama kwe mcho singo kwa agaru kuwa oyagade nyomu ganda natuseno kugane kadu kiveru na ganti zesichira wakumbade mazemi akabili na sina angoku muntu afude na BMK na mulavye ni munaza nako kweba ni kwa agara BMK na haba antu wala mwena haba singa kao mwe bali kubira BMK abadene favors everywhere.